Nfukamidde ku maviivi gange nga mbeegayirira, muveeyo omusajja mumulwanire aleme kufiira mu kintu kye bamutaddemu, kubanga kinene nnyo ku bulamu bwe. Nina ennaku nnyingi, nina obulumi bungi, naye mbeegayiridde. Buli yenna yenna gwe nasobeza, nsaba nsonyiwe. Mbadde nkikola nga sirina ngeri yagye nyiza kikolamu, naye omuwala bamumufunidde bufunizi ne bamugamba tojja muwasa, ate emikolo gigenda kubeerawo olunaku bwe luti, ne babipangira ne babirwana ne babikola mangu. Kati bali mu kuntiisatiisa, bahakinga amasimu gaffe ne bafuna information ezinkwatako ne zikwata ku mwami waffe. Tubadde tulina ebintu byaffe bye tukola, kati bibatiisa, balowooza nti batulina kyetukola. Tewali kintu kyonna kyetukola mu bukyamu, naye omwami wange bamwekengera. Omwami wange banaye baagala banamutta, simanyi, naye nsaba muveeyo mumulwanirire. Ono omuwala gwe bamusibako si ye choice ye. Mwami wange alina omuntu gw'abadde ayagala okugenda okuwasa. Nze ekyokuwasa kabaka n'okuwasa abakyala bonna bayagala, naye nze nga nze nga mbadde sikirinaako obuzibu bwonna. Ekinkozesa bino byonna, nwanirira bulamu bwe. Mwetaaga abeere nga mulamu, ng'ali free, ng'atambula. Balekerawo mukuumira ku midumu gy'emmundu buli kaseera. Talina mirembe, talina mirembe. Ebyange byebyo. Nsaba buli omu ansonyiwe. Mpulira omutima gwagala kunjabikamu olw'obulumi bwe nnina, naye nsaba munsonyiwe. Kati obadde omwagala nnyo omusajja wo kabaka? Sigamba nti mbadde simwagala. Nze ndi wakaawe, okiwulira? Yeah, siri bano nti oba nze ndi girlfriend. Nze siri girlfriend, sebo wange, eh? Kati ono omukyala gwe bakutaddeko namba 2? Namba 2 bamuleeta wiiki ewedde ne bamugamba alina omuwasa by force, ne balangirira. Kati ogenda kukola otya, kubanga namba 2? Nsaba abantu ba Busoga mwenna muveeyo ku kino ekintu, kubanga kinene, kinsukiriddeko obunene, kizito. Kati osabirira abantu abali mu kingdom y'e Busoga bakole batya? Abantu abali mu kingdom y'Obusoga, nze ŋŋamba bazzukulu ba Busoga bonna. Sigambye nti bali mu kingdom. Abali mu kingdom balina ebyabwe bingi ebyesaagala nabigendamu. Ate balekerawo n'okunkubira amasimu nga bantiisatiisa. Bambi nyabo, onkwasiza ate ekisa. Omusajja wo obadde omwagala nnyo? Katonda ali wamu nange, Katonda ajja tukuuma. Muveeyo, mbegayiridde, mulwanirire omwami wange, kubanga kyayita mu kinene. Buli kimu ekigenda mu maaso bakimufosinga lwampaka ng'akola emikolo gye. Nawe gyebaleko. Kintu ekintu wakiwanise, ekintu kyo wakiwanise. Oba nakikoze ntya? Ekintu kyo wakiwanise. Ensi yonna eri ku nkingi, temanyi kiddako. Naye kakati simanyi nakumanya, kubanga simanyi safety ye eri etya, kubanga wano si wangu. So Kyabazinga w'ebusoga, a special komanyoko to you. Kansubire ndi loud and clear. Ntwala kino, ono oguvubuka oguzira makulu kiboneka baguniako nga baguzaala gonagona gwamoga oti kitani kyambigi, bwogulingirya gumoga oti kinazi kyange ekizira mu nfuli, Maguli n'amaiso oti kikunta ekiniga amagi, Bwagulingirya n'amaiso gakuluma. Munaweesonyiwa obwakyabazinga bwa Busoga. Mwamanirira okuvuma kabaka w'Obuganda, mwamubisaamu egaali. Mwavuma Katikkiro, mwamubisaamu egaali. Kai mutandiise ku Busoga. Busoga gitwole mu politics, bwokyabazinga mutwole mu bya politics. Ssebo, iwe gyosale gubolo gwo bulungi, osale n'ebyoya wena wena, ebyoya bikuli paka muyitako. Oida wena ogemye isimu, ogemye n'akasimu ka layisi, wena mbu oli kwogerera mu bantu ekyabazinga abasiru. Especial kumanyoko tuyu gyoli einoko mugunazi, gyo omukombe mugunazi oguzira mu nfuli ogwidwira amasira. Ayi oba bino ebyana byakulirawo ebyanuubu, muleeta obwa politics ku kyabazinga. Era alina okwebaza omuntu yamubeererawo okumusomesa. Odiba sente dode basolonza nga dikuluma, basolonza imeka tukuwe. Nga wena oli munaku ozira nikyozira newotenduka ozira oli awo olikola ogunwa nti gutanigwa mbiidi. Kumanyoko to you two and your family, rest in peace. Tumbavu mwesonyiwa obusoga, mukola ebyo emwe ebibajjamu obusoga, mubwesonyiwe obukobeku. Ezira musoga avangayo okuyavuma obuganda. Aye imwe abaganda kayinimu omwida mwavuma abasoga. Nze mbeewuunya ebiseera ebindi timuwaanani emu respect mutandise kuyeife. Kale weesootinge mugunwa ogwo takuuta na maino amaino akalakati gona gona ga yero. Yena agemye akasimu ka 150,000 ali kwogerera kamanyoko to you jolya inoko mumatako okombe baba wa mayi pumbavu. Kubeebuuzaako erinnya Mutesi ly'Abasoga oba nze erinnya eryo bulijjo ndiwulira mu Banya. Bw'onaamala okola otya? Kuba ffena tuli kwenda okwebuuzaako tuti bw'onaamala okola otya? Ye buliido nga Kyabazinga buliido ng'akaali kufuna mukazi ng'omubeeti mwebuuza nsibuko yaliina Mutesi. Tumala kufuna Kyabazinga ife amala kufuna mukazi nga mweta Mutesi mala oyenda otegeera ensibuko y'eriina. Ye bw'onaategeera okola otya ye maama? Lwaki timwege kufa ku nsonga dibagemako? Ebusoga ezira kyoidiyo. Ezira nsibuko yaliina joidi yabo. Eri Abanyarwanda ehi okola otya ye maama? Okola otya? Ojja otyame ku katuuti niwe ojja ajja obagaita? Niwe ojja oba omufaatha ajja okugaita ewa Kyabazinga? Oba oba kujja kutayo kyakuweebwayo nti ojeese kyaki? Nti tuli kunoonya bayambi batuwa tuli kunoonya tuli banoni babubudamu. Bana muyega okumana we mukoma. Mumane we mukoma dira ensonga tidi kugemaako. It's special komanyoko to you. Kyabasinga w'Ebusoga ne Kaleega akatwe. Funvu wa ise bantu wa Busoga ekisegese ekitaliibwa nsolo wangaala baba ebyanda n'ebyanda. Abaana ba NUP ng'ate si baana ba NUP bokka, ndabye ne Bajjo omusajja omukulu nga naye ebigambo ebimuvaamu tebiraga baana be ngeri gye bagenda kukulamu. Mu sipiiki za Kyabazinga ezajjo yagambye nti ngenda kubeera n'ebigambo bitono naye olunaku lwaleero ngenda kwebaza. Mu bantu be yeebazizza mwabaddemu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, yamwebazizza okumusomesa ekitali kibi, ne yeebaza Honorable Rebecca Alitwala Kadaga n'amwebaza ebintu byonna byamukoledde mu bulamu bwe. Nga era jo post yafulumye nga Kyabazinga yaliko ne Museveni omwaka omwemabega nga, nga banyumya ku mbaga ye kitegeera, era Museveni nakkiriza n'amugamba kirina buzibu ku lunaku lw'embaga yo ngenda kusupportinga. Jo post yafulumye yabaddeyo ku Facebook nga Kyabazinga akitaddeyo ku page ya Kyabazinga. Kakati gwe bw'okeera ku makya nga oyagala omuntu Museveni gye yasomesa asiime Bobi Wine talina kyamukoledde mu bulamu, oba olina ekikulako. Bannange, Bobi Wine naye wadembe okusiima omuntu eyamuleeta mu bwa politics, ng'ate era bw'anaaba asiima agenda kusiima Museveni kubanga ye yamuwa ekirowoozo ky'okwesimbawo. Bwe bukeera ku makya omuntu ne yeebaza omuntu amubeereddewo mu bulamu bwe bwonna, tosuubira kusiima atalina kyamukoledde. Era tekyabadde kya buvunaanyizibwa Kyabazinga kuyita Bobi Wine ku mbaga n'atayita